Lwaki bamugyewo? Lwaki bamugyewo Zedriga? N'okuleeta Nambeshe. Bwana Mwanga Kivumbi bwe bamuta ateekawo akajagalalo mu bantu n'okukyamuukirira kubeerawo. Kakati okukyamuukirira kubeerawo, ebibuuzo ebinene bitandika okurayizinga. Okitegeera? Ebibuuzo ebinene bitandika okurayizinga nti abaaye Mwanga Kivumbi si kyekiseera atwala ekintu mu maaso. Kano akadde akatini ke bamuta waliwo ebibuuzo ebyavaayo. Wonna osinzira byonna byokola nkwaniriza nnyo olunaku olwaleero nkubuuzaako nti wasiibye otya? Afunye okusomozebwa nkusaasidde nnyo, ofedde olwaziza n'okusomozebwa okulala. Asootuka ku buwanguzi nkuyozaayoza nnyina General Bijirwa Moses, Ssaabawandiisi wa Common Man's Party. Tuwena kwogera naye ebigambo olunaku olwaleero. Agana sooka kubuuzeeko tutandike programu. Sobo tukwaniriza. Nsaba obuuza abantu tutandika okwogera ebigambo. Abatulaba abalungi mwebale nnyo, mwebale ddala kubeerayo. Mwebale otugoberera, mwebale okubeera ku mikutu gyaffe. Mwebale okukola ku buli kintu kyonna ekirabika nti mugoberera ebigenda mu maaso. Basaba mweyongera okuviewinga, okukomentinga n'okusubscribinga mukutu gwa General Bijirwa Moses. Mwebale okujjayo kati nawezize 3,000. Abantu bazze ddala, barespondinze. Naye kati mwe muli babinywera mwatandika. Tuli babinywera. Neera naffe twatandika nga ggwe. Muli mu mitwalo. Tojjukira twasooka okukola ziri video wali nga kwemwezi kuliko abantu 2,205. Era wali otambudde. Nali ntambudde. Kakati Jeno Ajati agamba atya? Ono yakuwa ka business. Obadde omwerabidde naawe. Wakoko Closet. Ajati Wakoko Closet bananga abayita shop number 11 ku Kosovo Plaza. Mugende eyo mugule obugoye bw'abaana. Mukole ne orders ez'enjawulo musobole asobole okudelivaringa eyo yona gy'oli. N'olw'ensonga eyo nyongera okubakubiriza munoonye ku dduuka eryo erya Koko Closet. Kale wonna osinzira byonna byokola General Bijirwa tugenda tambula naye olwaleero ebyobufuzi nno birina entambula gye bitambulamu yakasoobo n'ebimu simanyi mwabirabadde oba temubirabanga. Jatutandikire otusunsule n'otutemeratemera ensonga ekisooka olugenda tutemera timing, otutemere ne why, then ne personality. Zedriga yajjiddwako ku bukulembeze oba President w'ekibiina yamuggyeko obukulembeze obw'ekiseera n'abuwa Nambeshe. Tutandikira awo. Lwaki Zedriga ajjiddwako obukulembeze? Lwaki balese Nambeshe? Lwaki mukadde kano? No, kakati ensonga ziri bbiri. Ekisooka Zedriga ng'omuntu agatta kitono ku kibiina. Zedriga ng'omuntu ekyamuweesa obukulu yali ensonga emu, titasobola kuplayinga politics, abiika mukulu. Bamulekera ekintu atambuze, tasobola mu outshining, akuume bukuumi. Naye nga tewaliiwo mbeera ekola ki gy'atambuza esobola kubika oli. Kati ey'ensonga bwe bakimutuuzaamu n'akituulamu nga talina impact y'amaanyi gy'asobola kukola, kuba oli tayagala muntu asobola kumulyawo wano ku ground. Kati Zedriga n'afuna okusomoozebwa, bamulekedde ekibiina n'agala alagemu ku powers, administrative power bazirekera Lubongoya ow'ekitiibwa nga Secretary General, ne presidential powers ezo ne bazimulekera Lubongoya. Kati ono n'abeerawo nga kiki nga kifaananyi wa mikolo oba oliawo n'amawulire awo, naye nga decision making zikolebwa bwana Lubongoya ne bwana Katana ne bwana Ssenyonyi. Be balina nnyo ensonga ekola ki
ewanvuwamuko bye basobola okusalawo ku nsonga n'etambula ekyo ne kibeera bwe kityo. Zedriga bw'omugamba nti tuzaayo olukiiko wammwe gy'ova tasobola oba talina bantu miliyoni 10 n'omugaa agenda otekiteka olukiiko lw'abantu 5 talina waabajja sure munafu kweyo level munafu mobilization tagiina naye comparative advantage esooka mukyala mukyala ate a prominent mukyala bano level y'amatembe naye level ye tesobola byabufuzi level ye ya NGOs nga bwola amatembe bwatambuza naye matembe ate nga ebyobufuzi yabisobola yatikati amaanyi gayogeza galagalabyeko nga kubirale alale yesu simulabanga kutabira ngombaka wa parliament wali omulabyeko nga yaliko omubaka wa parliament ng'alimu NRM era ng'amaanyi agajja ku NRM naye ku lulwe tasobola kati bebani Zedriga ebyobufuzi naye twabiranga naye mu DP era olaba si mukunzi kubali oba ye strategist yasobola okutuula mukunzi naye nga yatudde awo n'ayogera ebigambo oyinza okulowooza Museveni tasulako alina ebigambo by'essuubi ate ebigambo ayinza okuwa essuubi nolowooza nti ekiri mu West Nile kikambwe Museveni yavaako dda naye nga teri kiriyo kakati oyo ye Zedriga abadde tasobola kutambuza so kitini kyabadde aleeta mu kibiina kyayongerako kibadde kitini webale nnyo okitegedde kati ensonga ey'okubiri lwaki mu ndaba eyange lwaki balonze Nambeshi lwaki bamugjeewo Zedriga n'okuleeta Nambeshi bwana Mwanga Kivumbi bwe bamuta ateekawo akajagalalo mu bantu n'okukyamuukirira kubeerawo kakati okukyamuukirira kubeerawo ebibuuzo ebinene bitandika okurayizinga okitegeera ebibuuzo ebinene bitandika okurayizinga nti abaaye Mwanga Kivumbi si kyekiseera atwala ekintu mu maaso kana akadde akatini ke bamuta waliwo ebibuuzo ebyavaayo kubanga abantu kukuba bajja ne bamwaniriza okitegedde kati ekyo kitegeeza ki kitegeeza kuwamba popularity y'oli ne space ye ebigambo byakasuka wali ebigambibwa nti byebyaddamu okumunywesa mwalimu ogamba nti kumande ndi ku kitebe oba gwaka oba gatonya kumande oba ayagala oba tayagala nkeera ku kitebe kati ekyo kitegeeza ki kuzuukusa kintu okitegedde kati kuba kuzuukusa kintu buli wekizuukuka bwe kiti ani abula ataliiwo abulira mu kintu ekizuukuse anti koti gwoba otambula ozuukusiza ekintu ono yafuluma kati ate demandi y'oli eba ekyaliwo era kakati yadde tasobola kusigalamu ekikyo kati n'agamba nti embeera bwebanga bwetyo bweri ku ground kuba wano bamupimira balubongo bamukolera analysis nga bwekiri naga katunyige epeesa lyani Nyambeshi lwaki anyiga epeesa lya Nyambeshi mulimu ensonga gyotalina kubuusa maaso nti ekisooka Nambeshi musajja musajja asobola okulwana ekitegeera ate mukadde talina presidential ambition okitegedde mukulu nnyo oyo Nambeshi musajja mukulu takyakaanya nazo batalina kigendererwa kyakuteekinga buyinza bwa kibiina kakati n'agamba kandeeta oyo tazannya nnyo nti amalayo nnyo ate tadduka nnyo ali wakatikati awo so mu bufunze tasobola kumutiisa naye bw'olekawo Zedriga ekituli kiba kinene kati Nambeshi agenda teekawo embeera eraga nti tewaliwo nnyo vacuum naye ng'esigala weeri
esigala we nenga oli bwaba tatundudde nnyo ayinza obutakiraba kati atambulizaawo kiringa emmoroka wezinaba zitambula ku kkubo nga waliwo edduka 100 2 endala edduka 100 ekigedde enjawulo tebaawo nnyo naye ng'ebeerawo naye okukimanya gwe bayiseeko si kyangu kumanya nti eri edduuka nnyo okusinga eno naye kati oba tosobola muyisa kati okujja kwa Nambeshe kuzina akagapu okuziba okulaga nti tewali nnyo edimandi y'enkyukakyuka tebeerawo mu kibiina okitegedde tebeerawo kakati kubanga sooka weebuuze yavunaaniddwa ki ani Zedriga okugibwako oba kadde katuuse kadde ku kalenda ki kyogamba Zedriga naye asobola okubeera mulinga kyamulumyemu tekanaawo era oyinza omuwulirira mu NRM tekisoboka ekyo political amendment ozimanyi political changes ozimanyi kati awo wabaddewo byali akutte bbo president yabeera president ekituufu president yabeera president ate bwe bakuggyako era baba bakoze ki baba bakuggyeko crisis y'amaanyi oba oswadde nze nkubuulira kubanga toddamu kutula mu katebe ka mu maaso okitegedde kakati eyo ensonga eyo nkulu era naye abantu basaanye baleme gibuusa maaso ensonga ey'okusatu ye kwe kugezesa powers z'omukulu ngoba ono ndeeta ono talinawo naye alaga nti asobola okukola byonna ngoba ono ndeeta ono nina amaanyi wajjukira talina na provisions of the laws akootinga ng'akuggyako awandiika buwandiisi n'asayininga Facebook yekugoba ne Twitter okiwulidde talina wadde provision gy'asayitinga nti okusinziira ku powers zenina musemateeka w'ekibiina kakati naye anyumirwamu yali agala bikola ku nze yampumuzako emirundi 2 yali agala bikola ku goba yabikola ku nze nembigaana kwe kufulumayo nenga sijja kubeera punching bag yakugoberanga ku Facebook nkugambye omanyi okukyusa omuntu n'omujja mu kifo nga tolina kawaayiro kooso nga tolina kawaayiro kokootinga kakati nabiraba ebyo neŋŋamba akakodyo keekano tongamba nti ne Zedriga waali kati si musanyufu kugamba oyinza omuwulirira mu NRM yasabako dokumitinga General Muhoozi Kainerugaba Kekatambya oyo Katambi mbu I'm ready to meet I'm ready to meet the general owulidde mpozi nawe era bali bamuvuvunga mu kibiina byebyo abamuyisa bubi olwo yali acomplaininga ku Lubongoya gagayina motoka tayina takola ki every time Lubongoya you can't even talk to the big man Lubongoya everywhere yali yabyogera biri ku record si byange yete bamuwandi okitibwa Lubongoya tanyigira nakunyigira nti kiki nti nkedde muyisaamu gaali Lubongoya akyakunyigira tewali muntu atanyiganga mulamu alaka yakuvaako gwe kati jeno bijula Lubongoya yakuvaako tewali muntu atanyiga kasitoba ng'okyali mulamu so Zedriga naye simusanyufu ayinza obanga simusanyufu okumujja mu kifo ekyo okumujja mu kifo nga simusanyufu naye amujja mu kifo ngambye ayita ku Facebook na X ye kwawandiikira n'ateekako ebbaluwa neyeebaza emirimu oli gyakoze n'agamba olw'amaanyi nga president kanonzo ono kati atutwalaganye atutwale mu maaso tutunulire ku timing obudde mu budde bwe bagiridde iPod ebindabinda iPod naye esobola okuba factor mu factor z'okukyusa Zedriga si iPod wale bya iPod byo biri automatic oba ni president byo biri ki biri automatic ekikulu kya succession kyekikulu ekisinga mu byonna ebyo byetwogedde biri bya iPod era Zedriga byabadde agenda okufuna nga ye acting president era nono byajja okufuna kuba tebalina buyinza ku finances abo bonna tebalina kebe motoka ne yeruna na mwatane era anakiikirira ekibiina tajja givuga okujjako nga eri
ngeri nga kugamba nga ewerekeddwako obubaka specifically nti ya party president. So acting president yasobola ogikola ki? Okugivuga. Ekyemmotoka si nsonga nnyo kiri awo, eyo Land Cruiser si nsonga nnyo kiri awo, okitegeera, naye ekikulu ekituli kibaddewo nga Muwanga asobola okuwamba. Kitegeeza Muwanga Kyagulanyi, tongamba nti Kyagulanyi atya Muwanga. Why not? Kyagulanyi tayinza butatya Muwanga kubanga yali asitudde enfuufu. Ate Muwanga oyo yaleetera Kyagulanyi okwonooneka. Era Kyagulanyi ebyatandise okutagala akola lishafu ez'amangu kakirabe. Kitegeeza wano yagoba bananyiri kintu ku lwa Muwanga. Muwanga yamuteekamu ebigambo. Yagoba ffe bananyiri kintu twali tumumanyidde ennaku lwa Muwanga oyo. Si kyotegeeza nti mwali manyidde ennaku. Ati kakati omuntu gw'atandika naye aba takumanyidde ennaku. Aba kumanyidde ennaku. Akumanya nti nga tewali kiriwo. Tutambudde gadi nene naye tewali kasenga y'ekikomando. Nga tewali kiriwo ne muzimba paka lwe mukola ki? Omugguka. Wabeerawo omusingi flow esooka paka omwaliro gwa 5-8 mu kiseera ekyo. Eyo bagiyita skyscraper. Okitegedde? Muwanga oyo yatwonoonako Kyagulanyi. Oyo gwolaba oyo. Twalina forces 3 zonna zaali zirwanira Kyagulanyi. Esooka Dr. Besigye, Oweekitiibwa Erias Lukwago, Nambooze. Zaali zirwanisa, zaali zirwana. Zaali zirwana. Zaali zirwana. Dr. Besigye talwanako Kyagulanyi. Anti nga bano bamugamba nga bagamba Kyagulanyi oli musajja twagala tukole ffenna naye suula bali. Gwe tetulina buzibu kukola naawe. Ate mwe bali babakengera ki? Suula bali. Anti kakati kiringa onooba nga weemanyi nnyo n'ebigirwa. N'owulira nti ensonga yagirimu nga naye kwekuusaako. Ogenda okulaba tolina wakuyita bw'abanga yali eyo nga tolina wakukola ki? Wakuyita. Kati n'omutera condition nti mala kudropinga oli. Okitegedde? Kati bano nabo bali ready okukola naye kasaba mu lusuula. Naye nga bamugamba suula bali. Babigirwa. Eyo ttiimu n'ebeerawo. N'obeerawo ttiimu endala Muwanga Kivumbi, Mpuuga, Sseggona, eyo ttiimu eyali mu paalamenti nga naye emulwanira. Okitegedde? Era nga naye gamba suula bali. Abo tebamanyi bya bufuzi. Ffe tuli mu paalamenti wano. Abo ba Feria. Olwo bagamba babigirwa. Mukaaku, Michael Mabike, Kakande, Brenda Nabukenya. Ffe tuleese omusajja waffe. Mumaze omutuusa. Ate nga n'okumuvumira bamuvumiridde. Tebamuwagira. Je basooka mukuba. Okitegedde? Ne bakola ki? Abo nga nabo basika omuguwa. Era ne bamutwala. Katimu ey'okusatu ya Lubongoya. Eya briefcase. Eya briefcase. Lubongoya, Benjamin Katana, Mujunyi, Dokita waliwo dokita awo ali Mulaga bamuyitani. Dokita Muleke oba ali Mulago Muleke? Bwaba ali Mulago Muleke. Mujunyi ye akola ngani? Munamawulire. Munamawulire we NBS. Raymond Mujunyi. Ssenyonyi. Ssenyonyi. Ani Nyanzi nga naye atera ogwayo eyo bwavaayo kati eyo nayo ng'esika. Bali ku muntu omu. Naye nga mwamuleeta. Tebaliyo. Mwamulabamu omugaso. Nga tulumba Balakisi tebaliyo ye Kabamba. Tebaliyo. Nga mukuba essasi erisooka tebaliyo. Kugambye tebaliyo. Kiringa bono Anita Mongo bw'anava eri n'agamba jjajja suula bali bootafiire. Soko suula abo. Soko suula bootafiire. Tulyoke tukole. Ate kyo nga kiba kinene. Kati ye yakkiriza n'akigwamu. Muwanga ng'ali ku fitina ze eza UID ez'edda. Okitegedde? Naye bangamba Muwanga ng'omuntu naturally ye yeeyagaliza nnyo. Ali selfish nnyo. Nti ate bw'ayagala ekintu yeemalirayo.
kakati era abadde agenda kuwamba temumuwayiriza buwayiri ate kati twogera ku muntu gwe tubadde naye abadde agenda ekintu kiyolawo abadde agenda kuwamba because space yo weeri abadde agenda kuwamba abadde agenda kuwamba era Kyagulanyi naye yanyize pesa okuwonawo yanyize pesa kuwonawo kati muwanga singa ava mukomero olwaleero kiki ekiddako era bijja kubeerawo kati tasobola nnyo okuteekawo mbeera kuba oli gwe baataddewo amumira mpaka wa parliament commissioner sente ezitambuza olutalo aziyina ate nebendobende limukiririza tasobola mubuutikira tasobola senza muwanga balinagendera ku byono butereevu musajja ddimi naye evaayo bulungi agumidde okitegedde tosobola muyisaamu maaso ensonga azimanyi kati what next ki ekiddako Eriza Edriga mukazi wadde bwe muwulirira mu NRM sijja kwewuunya neeri wasobola okutuukawo ati kati gwe tomanyi byabufuzi gwe tomanyi kyekitegeeza abakujja mu kifo politics mu kifo ekitaliiko kati ekifo kibaddeko omusaala gubaddeko sure bakuba ennaku zino bangamba ebyenfuna byabwe si birungi kiri awo naye nga kubaddeko katinitini kuliko omugaati ogutambulirako bulungi nnyo okitegedde naye kati okuva we yajja Zedriga bamukozesezza bino kugobawo bafuutu sooja ku kitebe kubanga ojjukira n'empuga bamugoba ebbaluwa eyawandiikibwa era Kyagulanyi yali afulumimu obukulembeze n'abulekera Zedriga yasayininga ku bbaluwa eyo gobaani mpuuga bamuyita mu kakiiko ajje yeewozeeko alemereddwa kati bamala omukozesa ono dda tewaabwe ate ne bamala ne bamuggyawo tolaba Bobi Wine bwafaanagana muko gavumenti ya President Museveni tafaanana gavumenti ya President mutambuza jatambuzamu emirimu afaanagana mujjajja anti kati ayagala nnyo of course apinga jjajja but era amukopako ne notice era nga ffenna bwe tuli jjajja obeera omupinga naye nga notice ezimu ozitwala naawe nozaaplayinga okitegedde kakati mweyo embeera owekitiibwa Kyagulanyi ayagala okwekisasayizinga powers nga jjajja bwaza ekisasayizinga tinsobola n'okugoba omuntu nga siri mu ggwanga ne kiba jjajja naye yakyusanga baminisita prime minister badokita Semogerera abo bonna yabagoberanga ku zi rediyo agenzeko ku UBC abamu ab'amagye abagoba afulumye na ggwanga n'akola reshuffle mu magye nakujjako obuyinza alina kyakkola nga tolina kyakkola kakati mweyo embeera nze ndowooza nti abantu kyekiseera bategeere nti management ya politics si nnyangu omululu gwe baakolanga tiwali kigenda mu maaso mululu otegeeza ki anti kati gwogoba banno bo basaanewo okitegedde nobasindikira bufutu soja bukube nina akafutu soja kenalabyawo bano ab'e South Africa nga kampisamu egaali nakalabye naye ze sinze yamugamba agende e South Africa okiwulidde ekyokubiri siina mutawaana ku approach ye ya struggle ey'okuvuma bamuyita sijui Umaru Kiseka yagambye mbukano akate sijui akate ak'ebusoga bakolamu akate nze siina mutawaana siina mutawaana n'okuvuma kwe kuba nze ate nzenna binakola nebyenkola ebinene okusinga okuvuma mu kibiina kyolina byogamba nti kino ne kino maanyi gange kugambye ne mu kibiina kyalimu ali ku foundation yange naye nze foundation yange si yakuvuma kuba nakirabanga tekikola makulu era tekijjaako gavumenti kiringa kuwemula kufulu osudde ekisulumuzo oli mu kuwemula kufulu egguke oba mulalu amapeesa amalala agaggula kufulu ng'ekisuluzo kikoze eki kikubuzeeko kakati baganda bange abo obusungu baleme buteeka ku nze bijirwa okunkolako na attachment ne bangatta bwe bali basiba abantu
tussa abantu ze bigirwa Moses nga bagamba nti nawo se ati kakati era nebuugiza obutamanya Struggle kibi nnyo kibi ddala olwokubanga akola akatambi ku TikTok nekatambula abaana abo kakati nze njogere ki nze nalaba abantu nga bafa mu CMI njogere ki nga bafa nga naye bakututte nolaba empologoma nolaba goonya nolaba ki nagamba otawongeya lindako nolaba ki empologoma nolaba goonya biri mu CMI balina keji mu babite birina keji kitegeze basobola bitera omuntu ne bimulya ate kakati golowooza abantu abataddanga mukulabika balagawa bakusula mu mpologoma bagenda mugulu government is operating otawongeya otawongeya timba nemira chaliwonge olaba emisota waliwo yangamba bamutwalayo naye ne basooka ne bamulaga ku misota ne bamugamba ojjirabe ekyo bitwagala kasatu bitugamba timba mati muyinza okuba muli banaku fayiro okitegedde omu ne bamukasukayo kitimba nekimuzingazinga okitegedde abantu baba bannayuganda abasigaddewo ne mwesootinga abantu baba bannayuganda kakati gwe oli mu kusaaga kakati nga Umaru Kiseka nze ombuulira Umaru Kiseka oba oli no kufulo eyawaggulu ng'omusayi olaba gukulukuta nkugambye obukongobula babukube babwasiza kati nze obukongobula bwange bubuno ndi okubisa minti okiwulidde babukoonakona okiwulidde kati kana kangu bansi b'empingu nenyweza akakongovule wansi awo ekigere nga bakireeza eri kati ye bamusibawa atya n'okujja Uganda asobola okuddamu n'alinyamu ngomanyi ekitegeeza okuliza jjajja amazaalibwa nogaa jjajja ganya okwogera emyaka ye fe katujogere ne tuyiriba n'ekyo mu ggwanga lyonna wuuyo baganda bafe abo okusaagiriza n'olwali lwe bakuba balowooza mu bamininga bizinesi waliwo naakuba embwa naye kakati ffe ebintu ebimu tubiraba bulabi ng'abasajja abakulu mu ggwanga byonna mubikoze mu buvubuka biki nokamuleke egiye mutawaanya nze munene nange omuntu ne bwanvuma soka nenonya status mwanvumidde mwali ne context naye kati muzira mu ebyo simanya ate yanvumye kati olaba bano abaana bave South Africa ne babatwalako ekyankwanzi President Museveni yawadde million 2 mawaddemu ne Kasodde omanyi omuyimbi mabega kawo yabadde mu Struggle nya ina nakayimba ke yakuba naye bwova mu ntebe ovaako ki n'obufuzi obw'emmundu kati naye bamulese ng'embeera eganye nga bwomanyi nti embeera ekola ki egaana naye bafuutu soja bavumye Kasodde talina mugongo nayo tewanakyemalira naye ng'omusajja aka yatuuka ku kisenga talina gyakola ki najja ekyankwanzi andi kakati Struggle eno buli omu era Dr. Besigye yatugamba nti buli omu alina nniya ya njawulo ate gwe kyosobodde okukola mu Struggle ne bw'ogamba nti okomyawo okyegedde ffe tumanya nti kyewasobolako kyekyo n'abalala batandikiraawo kati okuvuma n'obutakuvuma okuvuma tekirina makulu tekirina makulu kubanga togenda kukyusa mu decision yo naye fumati mwe mwagireetanga mwakayingira people power y'okuvuma abantu yali bayayi be bagireeta bayayi aba fire base mayi byekiyimbi babyakwevuma kwerangira olinga amaanyi nankanye tombuulira olinga biki kati ne bijja ne biyingira eno mu byobufuzi okyegedde naye simwinaako tabunze Umaru Kiseka oba akomawo oba tadda oba takomawo yamanyi kize sina buzibu abaana bali naddala South Africa nagwe nalinyumyamu naye naŋŋamba nti abaana abasinga ba agenti era bannayuganda bali South Africa naddala nga muli ba Struggle mwegendereze nnyo abaana abo banvuga uba baki abasinga ba agenti kati
asobola okuvuma ng'olowooza muli ku side nga olowooza ali ku side erwanyisa General Museveni kumbe nga n'omusaala gugenda yeewuwe after ng'omwezi guweddeko. Kisoboka. Abaana abasinga bali South Africa eyo naddala bandi mu Uber bandi simanya ku hoteli nyinako wenkola abasinga ba agent bo omulimu gwabwe kubega bannaabwe balala bani abali ki serious. So gino bijirwa nambeshe okwonoona ebifo n'okudibuda tokulabawo commissioner mubaka wa parliament bamwoneka president. Mubaka wa parliament anti buli ofuuka omubaka wa parliament wabaawo obuvunanyizibwa obulala obukweyongerako naye bwa commissioner nabwo anti bwe bwe yafuna obwa commissioner kati nomungire kya president kati eno mu kibiina because presidency is also about seniority. Okay? And the decorum of that position is also very important. Ani ajjayo ekifaananyi ekituufu ekyobukulembeze nga bwatuuka mufiringa nti president kakati toyinza kugamba toyinza muvunaana kubeera mubaka tasobola. bwemuvunaana ekyo oba olimbye okitegedde. Nambozi yali tasobola kukwata kifo ekyo Betty Nambozi Betty ati tamuwadde gosimanyi Nambozi Betty oba mwana kakiiko kaaki anti Nambozi Betty timu ya Muwanga Kivumbi abaagala okuwamba. Nambozi Betty omulekera ekifaawo ate okisangawo tokisangawo gavumenti togisanga. Nambozi ye Muwanga tebawukana nnyo ye tiimu yaabwe era teyawukananga abamu bali eri abamu balukwago tiimu yemu bo balinze kyatike bwatisi lunaku lumu okegedde Semujunganda oba yakomyewo batanaba omusajja watu yadduka basemujja bayogezanga manyi naye nga tebasobola struggle andi kakati atya n'okumutwala muka police post tali nga bijirwa mukaguli kakooti akatya kakati kwanga gwangamba nti gwesabireko ne Beiro watukako kulivunga totasobola kwafudinga lumu Beiro nakati njirina mu wallet yange akasawo kange kali luddawo kali eri waggulu genda okaleeti yeno otaka akasawo k'omusajja nakati njirina ngenda nagikulaga era nali nkeberakebera ebipapula byange n'ogigwako nga nkyusa wallet obayi oba ofunye wallet endala eri ekaddiye ojjamu byonna ebiri ojjamu biri n'okola ki n'okyusa n'ofuna ngenda okulaba ebimu ku bipapula byennina Beiro nga Beiro application kanjikulage oba obiyita byakusaaga fe byaffe birala si byaba bawuma lukiseka so Semujju ye teyeeteekera ye yateekako kakokola tondeka nyuma yalaba ebituuse ku banne n'agamba naga owaayi nyinza obutabisobola bwe mbirinda biyinza okubeera ebizibu kakati Beiro eno yakutukanamu okumanya eruddemu mu wallet ebimu ku bitambuliso byange eby'okumwanjo omusajja wo wa kamera ali luddawa omusajja wa kamera tali ku simu ali ku simu naye agivuddeko ndowooza olaba olupapula nti lwadda olupapula lwadda olupapula lwadda bino kwetegeka omuzinge gunkubira wa emalaba nsobola okwerwanako mugirabye. Your Honor, I pray that this honorable court grant me bail. Your worship, bail is a constitutional right under Article 23, subsection 6 of the 1995 Constitution of Uganda. Your Honor, I'm a Ugandan who holds no any criminal record, and the offense which state is charging me is a minor case. For that matter, Your Honor, I pledge that court finds that court finds that I will I pledge this honorable court that I will not interfere with the proceedings of this case
if this court is pleased to grant me bail. Okay? Your Honor, mind do busoma. Your Honor, I am a responsible Ugandan who has a family with 4 children. Your worship, my family depends on me. A bail application. Without me, my family can't afford necessities such as food, okay, medication, and parental guidance. Your Honor, I wish to bring it to the attention of this honorable court that I have a children of about 2 children. Children of about 2 years. 2 years. Who is undergoing a medication that will take away a medical process that requires at least 30% a day. We take a music ground. 30%, 30,000 shillings per day. Your Honor, without me, may not have a night to live or to live. Your Honor, my 2 children are studying, and since it's the middle of the term, wakati mutamu their fees has to be attended to, and Your Honor, I pray for bail in order to provide school fees to my children, for them to have a right to education under Article 30. So oli mukwesabira okitegedde bail. Your Worship, Article 28 subsection 3 provides for innocence until proven guilty. Ebirala biri okwo. Ebirala biri kuno. Kakati yebijirwa taddukanga mu ggwanga wadde ennyanja etabanga. Bino bye tutambula nabyo. Taddukanga mu ggwanga wadde ennyanja etabanga. Kati ebyuma Lukiseka abimanyi. Ate abimanyi bino. Nga yabimanyirawo. Olowooza twatuukira ffe okwewandiikira bail application yekubeere wano. Mu ggwanga temwali mu balooya. Balimu naye affordability nga tokasobola affording olw'embeera osagala okusaaga. So ogateko kano omaleyo bail application yange bulungi. Ngateko kaliwo. Ati kano kaawo wano. Kano kaawa. Kano kaawo wano. Bannange. Wano bwe wati. Isike kano bwe kati. Simanyi nakumanya. Naye nga yeeyo. Kitegeeza eno wagikozesanga. Otuka wali notani kumu. Anti omulamuzi mu kiseera ekyabalamuzi bali tebanafa nnyo ate ng'agenda okuzima. Tebannaba kwonooneka. Wano nga bw'owa presentation eno omulamuzi omusika eriyo n'agamba nedda, I am dealing with a decent citizen. Siba yaye siba yaye. Olaba asobodde okukola ki? Okwesabira bail. Okay? Naye gye nobigirwa. Mwe ekkomera temwalityanga olwa struggle. What does that mean? Nga semujja omusajja yali ayogera ebigambo ebikankana nga agamba kaneetegule abazira abatiitizi be bawangaala yenadduka. Andi kati awo mutuwe ebimuli byaffe. Kitegedde ngobe omusajja omukulu okubeera n'ebipapula bino nga biringa abalala balina ebipapula biriko dduwa ebiri mu waleti. Tobirabanga kebyo. Ala balina yirizi. Balina yirizi. Kati no yirizi yange. Gwokimanyi sawa yono gena munda. Eyo mutuka mu kooti okola otya okufuna bail. Ebyo yirizi yange. Okitegedde? Nayo linga atula mu kamotoka nga ateekako akasimu ng'atandika. Ono yalya. Yoli omukyala yakuddamu. Yagamba nti walya. Walya mu olukwe. Sinafuna response ye. Okitegedde? Yirizi yange ogirabye? Ngirabye. Yese mujuka sta obaka wa parliament ka immune ka mugwaka yatekawo kakokola nagamba sijja kwetekera baki bayaye bano nadduka naye saasirafu ababadde mu mbeera toli mubaka naye ngo yogere bigambo bikankana
okola activities ez'ettabu kugambye amakomera bw'oliyingira bw'ofuluma kakati bumalwiseka ngamba ki ntayina siraba olwokuba ali mu nsi erina internet buli waali ate nga ya layisi affordable buli omu agisobola kati fe abamu mutuleke bulesi gomanyi okuba yirizinga paid application kitegeeza essaawa yonna obeera munda okitegedde kakati bwe tutyo fe tuze tuwangaala era mukyaliwo wadde sijja kuva wano tujja kufuluma bweba bakunywa bakunywerwa sijja kuva wano kakati wawo okyatya kubangagendako okuseemwayi kubanga amakomera nagamalayo amakomera gamazeeyo koziko kireka eno laka gyota natuuka kireka esyayiyo ekireka naye watuukayo so nze mbadde manyi s bagita s biki kireka esyayiyo mbadde manyi gyotatuukangayo reka naawe ate awo nasula emirundi gyonna gomanyiwaawo ku esyayiyo wabi nnyo wasinga seemwayi anti seemwayi eterekawo abasibe waliwo cases ezanagomola ezitali z'amaanyi nnyo naye ngaera seemwayi yegulimu kati beereete eno kwesyayiyu musibe abeera naye wa seemwayi omukulu wa seemwayi agamba byomutereseeko awo kati seemwayi esinga okuterekawo okitegedde ku makya 12 baba batuuse okukima okwambusa waggulu ku seemwayi for interrogation n'interrogation yaabwe tebeeranga y'abano ba CIS ba Mossad MI6 MI5 nti bakutuuza wali n'otuula wano ne batandika okubuuza ebibuuzo byabwe obebeera anti bakubuuza bye baagala woddamu gwe byomanyi nga si byebiri bwe buno obukongovule butwaluuzinga musajja akakuba n'akaasa naye abantu abo baba bannayuganda kakati gwe tojjukira mu mubiri gwa kakwenzi nagulaba bagutagulira ku seemwayi naye abantu abo ddala baba bannayuganda kati kakwenzi akkirizibwa okwogera so si umalu kiseka wakakwenzi ye kyebamukola omanyi magalo gwe oba oyagala okumanya nti waliwo ebipaatisi ku mubiri eziruma weesune ku kisambi gwe kenyini weesune mu biseera byo ebyeddembe weesune kati olyoke ofumentirizeemu kakwenza lukira basajja bulumi ki bwe yalimu nga bamusunaasuna n'emagalo bwe bati kisambi kyonna n'akabina okitegedde akkirizibwa okwogera kati tugume ndi mukufumitiriza tugume kyayita era akkirizibwa okufuluma eggwanga ye ayina ensonga lwaki yafuluma akkirizibwa okufuluma eggwanga naye bino mbu nayogedde ku TikTok fumitiriza tugume embeera mwayita omusajja wa so kyekyo omukulu mu myaka wadde olina kyogamba ekirala njagala Moze Nsaali Katonda yamuyise njagala twogere ku Moze Nsaali ng'omuntu nalabye gyava mu West Nile ng'ekyamazima banakuwavu nnyo abadde akyalina kyagattako mu West Nile yabadde negotiator waabwe nga yaleeta ebintu ku Luzania yabadde negotiator waabwe kyova olaba bw'otunuulira wano mu kulonda kwa wano Moze Nsaali yagenze mu byafaayo ye muntu yekka gwe balonze nga yafa dda abadde tafanga jeno bijirwa nga yafa dda ng'olabira ddala omusajja taliiwo n'omuwaakalu abadde tafanga abadde tannaba kufa abo baamulonda kakati ebigambo byayogera mu nkuŋŋaana ziyakuba alina gwena kyewawuliramu alina bye yayogera ne bali abaamulonda bennyini tebalina kye baawulirangamu wadde neki naye nga alina bye yayogera shuwa bamuteekawo awo abeeko kyayogera nga tewali ng'omusajja yafa dda naye nga kifaananyi kyabali ensonga lwaki bali balumiddwa nnyo badde baliira mu ye kuba nekibuli nayo nagyewuunyiza okutegeka okumusabira kireeza nekibuli naye badde ina kyemufunamu abadde musiraamu waabwe tasuula swala tasuula jjuma okitegedde kakati Moze Nsaali Mungu amusaase sooka afudde tabanja
Katonda yamusasula ekirabo ky'obulamu kyo yakimuwa emyaka kumpi 9 plus Katonda n'amuwa n'ebikozesebwa kitotegeza sente abadde mu bulamu obulungi okumala emyaka miyitirivu kubanga omuntu eyali minisita ku mulembe gwa Idi Amin wa finance n'avaayo eyo n'asitwagolinga mu kaawo katini n'ateekawo embeera gavumenti obwajjawo nga abubanja n'amaliriza nga ateeseza ne jjajja pozi ne jjajja esooka mupinga emundu yavuga nga jjajja tasobola kugenda West Nile ani asazeeko Moses Ali anti Moses Ali lwaki alidde paka kuba jjajja yeefulidde abantu bangi naye lwaki teyeefuliranga Moses Ali yamusiba emikono yamukozesa endagaano enkakali olwo oyo bamuyita Kayondo yafa Kayondo sirajja munnyumiza yakola endagaano eyo balooya abalala bonna baali batidde Kayondo n'agituulamu n'asiba jjajja emikono n'amagulu kitegeeza Moses Ali ye yakimanya nti omusajja ono teyeesigika n'amukozesa endagaano semalagaano n'agamba oba okyali pulezidenti nze ndi mukungu wa gavumenti ku bataano abasooka nkola ki mbeerako ku listi nina ofulumirako era afudde akiri kubanga bamuggyako juzi wano ne bayingizaawo mutabanyi we okitegedde kitegeeza era afudde minisita kitegeeza Moses Ali emmundu giteeka wansi mu West Nile yasooka tezeganya ne jjajja anti jjajja era jjajja yeyo endagaano gye yakakola n'agituukiriza mu butuufu bwayo kitegeeza ekisajja nakyo kyali kirabira wala tekyali kya bulijjo kyali kirabira wala kitegeeza n'okukkiriza okuteekawo bakole endagaano noono Moses Ali naye teyali wa bulijjo eri mu West Nile era jjajja tosobola kuteesa naye ng'oli munafu onoba ng'olina bargaining power ku Moses Ali ogiraba nga yaliwo era yamuggyako ekintu ekitegeerekeka kati abateesa abafu abaawano bateesa banafu jjajja n'akuwaayo kyaba ayagadde taamu emu n'akuggyako kyaba ayagadde naye kati abamulonda nga mulwadde mu January andi kakati nkugambye olw'obuzito bwe mu kitundu yasobola okujjayo akalulu nga tayagala nakuvuganyizibwa community teyagala avuganyizibwe community yegamba nti waffe mu mwesonyiwe kubanga ekisooka sente zabadde afuna mu gavumenti okujjako okumujjanjaba abadde aweerera mu baana aba community era tamanyi baana be yakaweerera bungi bwabwe okitegedde tamanyi baana bataddeko omukono so jeje jimu ku mikululo gye okitegedde ba beneficiaries bangi naye aba minisita olumu bwe bafa abaka ba parliament kubaga wenyini waŋŋamba nani yafa ate nga waliwo function wano ku City Hall alonda President Museveni yeeberera ku function ya City Hall namala ne zikaaba n'addayo naye agenda kujja ku parliament okungubagira Moses Ali agenda kujja ku parliament nakimuli yakafajjo mabega kaawo teyajja n'abaka abalala bazze bafa tazze naye kuno agenda kujja bya bufuzi asika eriyo ya West Nile achaje toka matana bajibeera nayo mu control andi kakati niwo abagirina naye okugikonsolidatinga Moses Ali etiimu ye agikwata neyingira gavumenti n'omutima ogwo era neekola emirimu tebakola bunanfuusi abantu b'omungulu ab'engulu si bananfuusi tebakola bunanfuusi basaavinga ekintu Cheze Moses Ali yali mu gavumenti y'Obote nayo yakulemberamu ye musajja wa Amini kati mu budde bw'okulwana wano mu lutalo lw'ekinaana naye yalwanira nga naye yalina akagurupu ke nga bakayira balina obugurupu bwabwe ne President Museveni naye alina akake era jjajja yamusooka busoosi okikwata kiyali abala naye kiriza naye yali abala kikwata okiwulidde mu byobufuzi ng'onoobiryamu osooka kuzimba kati ngenda yita abaana 10 wano wende essimu emu ebaleete ate buli omu ajje nga ajjudde bawa bazimba bw'otazimba oba olimba amalirizo ddose bw'otazimba oba olimba oba tomalaayo
kitegeeza politically ng'oggyeko West Nile mu Uganda yonna Moses Nsali alina kyagasse mu byobufuzi alinawo omukululo ng'oggyeko West Nile ate goloza lwaki tebamuziise mangu ng'omusiraamu bano bebaziika ku speed ate mbadde mukungu wa gavumenti asobola omukungu wa gavumenti naye nga talina mukululo gw'amaanyi agulina ate kati jajja agenda kujja ku parliament yaliza omukungu bagira binywera gwomaye omuntu gwe balonda nga tamalina kiri ku nsi abula nange nakyewuuba abafaananyemu Paulo Biya ne bamulonda naye nga tamanyi kiri ku nsi community eba erina byemumanyiiko tuyinza n'okulaba mutabani woono minisita ye Siraaje era nga naye azze mu kifo ekyo bw'anaaba atambudde bulungi anti olwatata we byakoze kubanga olina omuwa credit unlike Rebecca Itwala Kadaga kubanga zezo yeyo liigi ye nti ye ebusoga gyava busoga agirina naye n'abamulwana gye bali Kadaga kituufu naye nga gyali w'amaanyi naye nga ne force zimulwana zikola ki babijirwa nabo ate wali ati kati babijirwa kati ate ze mulwana ku ki okukwata busoga manyi bijirwa nkulaba ng'omuntu with the time ajja okukwata busoga eyo mu byobufuzi nga tetugamba nti oba wakubuliwa opposition naye nga betugamba nti munnabyabufuzi mu busoga gwe tusooka okulowoozaako kinoga munnabyabufuzi ekamuli sisobola kulowooza ku mubaka wa palamenti kuba sikola ki simumanyi sijja kulimba simanyi linnya lye era naye netuwesa nga simumanyi naye nemba nga ndi wa radio nemba nga ndi wa TV nga neetaga omuntu oweekamuli asunsula ebyobufuzi byeyo nziruka mangu kubijirwa sigamba nti kamuliwoka busoga yonna awo wonna twawambawo era nze kyankubyanga okulabikira mu kifaananyi kiwamba kyekyandeetera ebizibu ebyo naye nali sinawo kwenyweza bulungi mu nsonga ez'enjawulo naye ngenda ngezaako okunyiga lino epeesa na lini tujja kuddamu situla activities zaffe so kitegeeza nti unlike Kadaga Moses Nsali ye abaddewo nga talina forces zimulwana mu West Nile abamukkiririzaamu nga ajja na ttiimu ye ndowooza bayume sini okuva bwe baafa ne bava bwe yafa ndowooza bimu ku bannabyafuzi abaali bazze okubeera abamanyi mu West Nile naye era yali wansi woono yali apeyinga agency woono region again naye nga mumanyi okufa tulina okweexpectinga nti mulamu mwekuli ne ba Yesu baafa ba Muhammad baafa ba Sulaiman baafa bikikati generation endala ziddawo kati West Nile ezimbe bupya ezimbe y'omuntu omulala ezimbe bupya kale jeno bijirwa tumalirize ne America tumali dakiika emu nze nyalompe view yo America ikoze ki yatadde Uganda emu ku mawanga geeta wa magezi bannansi baago bayunga America kugendayo batutaddemu kategole ya Libya kategole ya Somalia kategole ya Burkina Faso imagine Libya emaze emyaka 10 talina bukulembeze batweka mu kategole yemu no abazungu Uganda teri safe kugendayo abazungu babala kintu kimu political freedom esaba nga tebagiraba guba kubalanga na lukalala political freedom atenga n'okulonda kubeerawo batekawo okulonda gambye bino bya arrest byolaba ebyo arrest murubakuba mumbe ne bamukwatire wowe ebyo ebyo kwa bikola amawulire okitegedde bo baba notinga ate chief of defense forces ye muntu wa kutweetinga ate bagikulembera okiwulidde ate bananyini tweet kakati ebikola balaba ebive ne bisinga okutambula ku line be destructive kati bo bakukolera eki so ensonga lwaki basobola otuteeka mu level yemu obutereevu ne Somalia tebamanyi nti waliwo embeera endala ku ground baba bagimanyi nti kweri naye kati baba batandise okulwana baba batandise okulwana mu mwana bwe baba batandise okulwana bazungu bwe balwana bagenda okutuuka ku gurawundi nga bakumenyaamenya ebintu ebimu bingi bakuba jjajja muyaaye yamanya okubazannya naye gonyini wangamba balaba jjajjanga
peacekeeper mu East ne Central Africa. Andi kakati bwe kugambidde So nti interest Muyaya. zaabwe akyazirimu. Bwe kugambidde nti Muyaya amanyi okubakola ki? Okubazannya nga executing ezimu ku missions zaabwe. Ziteeka obulamu bwabwe ku risiki ate no risiki agigendamu. Bo we batya bagamba tujja Uganda ejja tulumbirayo. Sindikewo no tumusasule. Bo we batya. Ono tena agenda nga teyemulugunyiza. Naye nga tujja kweyongera okyetegereza. Wonna wabadde osinzira okubeera nga otulaba ne General Bijirwa Moses tugenda kukoma wano olwaleero tujja kutandikirawo olunaku olulala akuume.